nze naze ndi serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaga ndi mbali livunga katogo, kasirira we katokota. Are you aware? Nge nabila zunguru. Naingia mukulike yo mukaluru wadde tuchalina okulonda abakulembeza abalala yenga mwalabo okubasalako ku internet kuluna kulu okulonda abantu bagenda okukebera wati ziyapo Twitter ne Facebook nga byali bibaddeko awo abagezi amasimu ne bateeka ko zi VPN ndoza mu bujuvu bache bayita vere political network. Na fetu wabi manya kuhuru. Dakitari, kasangati. Sima njiba mugani nukuru nda sentebe wa district. Aba ntukatono bagano nukuru nda aba kulembeze bebitundu. Abe Kampala balemeddeko ku lukwago. Kirabika entalo ze ne Jennifer Musisi zibadde zibanyumira. Ne lukwago yaliko mukatale ng'ateme nyama ne bamuyite mese naye n'atafaayo. Ebyalukwago Jennifer ne Museveni biwanvu byatuuse bijjemu ekyemmese alekeraho kutuyita emmese nga wasomola ku kikapu kye ekyobulo n'obulya nti emmese zirya bulobwe obulobwe yabujawa tayinza kubanga tali mabulo tekisoboka najja kumasakjalire laba tweyanziza imukama kwalese kiza besije neyelekereze emirimu gi najja kumasakjalire sebo pulezidenti besije totya biduduma tova mu lyato kwatira ddala enkasofuge biduduma ki munoonya okwereetera ebizibu. Abakera okulonda president n'ababaka wiiki eri mwebale kukeera abantu balinda ebikozesebwa ne bakoowa awamu abalondesa baleetanga kimu ku kimu obubokisi baleetanga kamu kamu ne baddayo ne baleeta peeni ate ne baddayo ne baleeta bwino tutuuse sawa mwenda tutuuse sawa musanvu ate baleeseyo obusaanikira obugenda okubiika ebibokisi ebirondebwa ne badde ne baleeta obusaanikira bwa peeni baze banona simanya bisanikira baketi mafuta tibaga mazeewo abantu awamu balinda ne babivaako ne bagenda mu bbaala baakomawo batamidde yagenda awagira besigi yadde awagira Museveni njagala ja leeta nkikole kyenjagala kale tubalaga mukozese ati azze kulonda naye ballot paper yemwetegereza mwesego teka wano mkono gwo nzoka kwerowoza bana abantu bombi mbagala naye kino ekyana nze nkikoledde mu mwalaale oba kafa kafe kateka wa kyabadde mu kulonda kayitawa kasonse kegwe abalala nabo balonde ng'omuntu omukulu abamawulire bamuzza ku bbali eggwanga alisuule y'akagambo kamu oba bubiri nze mmere ekuza emisege omubaka w'abatamiivu mu lukiiko olukulu lw'eggwanga suwaddiiru ekifo ky'omubaka omutamiivu tubadde tetukimanyiiko ow'ekitiibwa kiwedde nze ne bwe bandya sigenda kuleekaana.
nsimye amazima ganyinyo okumanya nsimye nine sanyu kati simayi wabayo ne speaker wa parliament nga wabatamivu boka tetuina speaker kubanga sina mizindalo sina engeri bwenki kwasaganya eh nga kibi naye nga oli mugumu mujja kuwangula ne swadiru nga pola mpola bandange tosobola kutusa ku bantu be Kampala kaluluka abwe notabatusa ku kaluluka president gwe nosoka leta kaba minister simanyi bani tabote twagala kumanya aba minister president yabeerondera mwe mulonde abakulembeza abalala muddeyo ku mirimu munoonye sente tuli bana ba Afrika twagala okubeerawo ate tunonye ekyokulya tumezeewo ne batoto kati nabulime namulese waka yantumye golirozi kati nende kuja wasete zigula golirozi nga nina bya bibiri okitegeera gavumenti ejja kuteekawo embeera mufune ku sente ezeegasa the winner was Museveni mutuleke bagenze okuleta ano obululumba ate balonze Museveni Museveni twamulondedde wa mu bulidi bwaffe gundi obate walonda Museveni sirika kali wana zikinyeza mwana manyiza nyika mna soka kama mulega mna soja mwana mwana jita mituleka lama Yo la vi la zung, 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 zung